Zoom Studios 256. I'm going to go to the house. Oluvanyuma ne tuyingira ekisaawe kya dduyiro kati gwe n'olyokoddayo eka eri omwami wo ng'eddagala omaze oddifuna lwona abatosasudde ssente ezo sigenda muyimusa ajja kukaaba awogoka oluba omukwata omutwali mutekekama tukagasa oluba obufumbo bwoba ali toyagala bufe lwaki wali obulekawo wali bukutte bulungi n'obupakira mu nsawo yo n'ogenda obukuumira mu baana bo nze mumpuli yange omusomesa atwewerera bwatyo amagezi gasooka okudduka nga nzisinnadduka ani gwayita muzeeyi ggwe kyofaanana wadduka langa ennyindo y'embwa tewali kiswaza mu maaso g'omusawo era singa bwe gutyo bwe gwali ne maama oti yandikuzadde akusi taata nga bw'omumanyi ku bupangulukufu bwe ogenda omwabire ku poliisi okusinziira mukyala we nga bwe yannyonnyola mwami kaggwa tafunctioninga ezo nvine bw'onoozisala nga buli lunaku zijja kumeranga buli lunaku era zikulope nti oli mukadde kati nno kandabeko kumwana sooka ogenda okiryalinga ebbiiru wano maama wammwe mumuyita ne mumutwala ku kibuga emyezi ebiri esatu ne mumugabula ebitafutafu n'alya nga nze ndi wano ndi katunkuma kati ssebo nsinzire ku kindi okembagemula ettaka lyange bannange kigundu nyuma okuzaalira naye nga nonzaalira yakalala paka nga siu Flavi yabadde angambye nti ompe enjawulo ye nze kisinza okunnuma kunswaza kati awo nkuswaziza ki waliwo kye njogedde kikyamu tolise kibodde tubadde tusaba otuwe omugabo gwaffe ku ttaka mu bulamu ate era mu bulungi osanga kinaamalawo entalo zino eziriwo ezitaggwawo taata ssebo kimanyi taata ani eyakugambye nti n'entalo eziri wano zivudde ettaka lye lizireese ye abaffe kambuuze bwe libeera nga ttaka lye lizireese gwe kakyanga obeera ku kibuga ne munno mwali mumpadde kaki nga nejjo bwe mwabadde mujja tewandeetedde yadde omugaati yadde kiro ya sukaali kati nsinziira ku kindi okembawo ettaka lyange wano maama wammwe mumuyita ne mumutwala ku kibuga emyezi ebiri esatu ne mumugabula ebitafutafu n'alya nga nze ndi wano ndi katunkuma kati ssebo nsinziire ku kindi okembagemula ettaka lyange taata kale lwakuba nti eggulo nazze empapa ku sipiidi gye bandeeteddeko nga seetegese y'ensonga lwaki nazze bwe ntyo kati nange sinneetegeka bba wa ttaka lyange kati nno ssebo jjukira ebyogagga bino twabikolaaba babiri nze naawe nekojjidde oleetemu bano bansanga bisibe kwata ebyobugagga obiwa abaana bange kaakati nnyabo nno kankutegeeza bwe kibeera ng'eyo y'ensonga ya bujja yeekuleeseza abaana mbuno mbawo ettaka kati siina ttaka lye ŋŋenda kubawa okiwulira aa tatamirako ettaka tisaalyagadde litwawule ekyomukisa ettaka weeriri ate dde n'ezzibu kati mbadde nsaba abaana bano buli omu omuwa omugabo gwe naffe olekewo ogwaffe omugabo ogwaffe n'omusika mpozi ono ndowooza teyaalifunye nga lwaki nnyabo nga lwaki sifuna owaaye wuliriza maama mirako ky'agamba abaana bo bafunye nze ŋŋenda kubawa omugabo gwabwe mmwe munaamanya ne maama wammwe bwe bafuna nze mbanfunye ani abazaala toyanziza nnyo taata toyanzize nnyo taata toyanzeege kakati neddagala lye mbawandiikidde mugenda genda wali musasule bali bawe ogenda kulimira buli lw'oba ogenda okwebaka okumala omwezi mulamba
naye ngomira eddagala lino bino byoteekeddwa okukola wammanga. Ekisookera ddala, ogenda kwewalira ddala obutaddamu kulya kintu kisiike. Ekyokubiri, ogenda kuviira ddala ku kunywa ebintu byonna ebiwoomererwa nga ebiteekebwamu eddagala eribikuuma okuba nti tebyonooneka. Wena otandika okulya emmere eya boyiro. Ogenda otandika okulya ebintu ebikaawa. Gamba nga nakati, bugga, nsugga, jobyo, ebintu ebigwa mu kiti ekyo. Olina okutandika okulya ku nsigo z'ensujju. Ozisikako katini, okitegedde? Zijja kukola bulungi. Olina okutandika okulya ku ntungo, simusimu. Mu masupamaketi gy'ebiri, bajja kubisangayo, bajja kuba bikuyambako. Osikako katono tobisiriiza, just kufunamu kabugumu ako, biba bijja kukolera bulungi. Olina otandika okukozesa ku binyeebwa. Guinness. Ogenda otandika okukozesa ku okra. Naye okra oyo, ogenda sookanga omwozenko n'amazzi agabuguma olw'ensonga nti engeri gye bamulya nga ali fresh oba nga mubisi abeerako obuwuka. Ntegedde bulungi. Olina otandika okulya ku bikajjo. Bw'oba obadde tobikozesa, bitandike. Amayuni ga bwayise naye galina kufumbibwa nga galiko ebikuta. Ontegedde? Ky'ogenda okukola nti singa oba otuusizza ka time n'ogamba nti njagala kunywa kacaayi, tossaamu sukaali. Gula omubisi gw'enjuki, fumba kacaayi ko, teekamu omubisi gw'enjuki. Toddamu kukozesa sukaali. Ekirala ndowooza ky'ogenda okukola, ogenda kuva ku kyeggulo. Kyesonyiwe. Ky'ogenda okukola kwe kuba nti ofunayo bu fruits. Kulyako katono so that nti tolya ate ne weebaka emmere eba egenda ate kuyisaatira ku by'omubiri n'eddagala lino ly'ogenda okumira. So ekyeggulo kyo kikole ki? Kiviireko ddala. Ekiyinza okusembayo kwe kuba nti olina otandika okukola exercise oba dduyiro ku makya n'olweggulo okusobola okurefreshinga omubiri ogwo n'okufulumenya amazzi oba n'ebikyafu ebibeera mu ki? Munda. Bino ogenda bikola okumala omwezi mulamba, then ogenda mala okomewo tukoleko check up tulabe bonna bw'oyimiridde. So kyekyo bambi. Naye nga bino binanyamba. Nkwakasa nti singa onaaba obigenderdeko nga wenkunyonyodde bijja kukolera bulungi nnyo era nawe kennyini nnyo ojja kuddawo n'ombulye nti kati mpulirawo enjawulo. Mwebale nnyo. Thank you, doctor. Kale mukwano. Mugirabye era yino? Ndowooza buli omu ategedde omugabo gwe we guyitira. Buli kimu mukirabye. Saagala bukeere nkya ate mpulire nti ate ono yalimye ewange, simanyi yasenze ettaka ate nga liyiika wange, buli kimu mukitegedde. Iyi taata, kati ate kyo kinaabeerawo kitya? Ogabye misana, n'empanyi ne tuzisimba, era n'agenda ewamu n'anaaba anoonya bunoonya lutalo, tekisobola kubaawo ekyo. Kati muganda wange. Ekyo kekiwedde. Ebintu bino byali genze mu buwandiike. Oli mutuufu, oli mutuufu. Obimanya ebya wiino. Naye oba lwaki Jimmy nawe entegerayo ya munguuba? Wiino wa ku lupapula bukeera ku makya emmese n'emulya. Nife abantu tetugenda kuvaawo. N'ebukeera ku makya ono munnange n'avaawo. Era nze nsigalawo nga wendi ng'obujulizi. Nnyabo. Era nze nvaawo gwe tovaawo. Oba lwaki nawe oyagala nnyo ebyo okuyombayomba? Nze ngezezza bugezza. Era kunze kwogereza. Leka ate naye kunfuula kiso kya mbuzi. Lwaki ogereza kunze? Maama, temutujja kumulamwa nammwe. Tuzze bulungi ate kati mutandise okuyombayomba. Nze bannange, ekintu nkikoze misana ng'ensi yonna eraba. Ye taata. Ate ani agenda okwefuula? Taata tweyanzizza nnyo. Byonna byonna by'okoze tweyanzizza nnyo taata. Ate kati ompika bitumbuwa. Gwe kibeera. Akira, zino sente ziri mmeka? Ziri miliyoni ezi? 5. Ozitewo? Ploti ngitunze.
ukatunza milioni 5 zoka. Aha. Turaganye 10 ezo zebansibiyeko. Olaba akira mchengu gamba. Akira mchengu gamba ntu ngo musajja. No sarawo mulundi gumuno omutimago. Panange chokoze nga kirungi. Chogamba chenkoze chikusanyusiza. Binyuwe balire ddala. Eh kale. Musajja ino kusalawo ngo musajja. Ati nange bien kugamba ati nji yagwe nondega. Panange kitufu badoji yabambi. Akira. Ani? Oui, ma lèvre est là, il y a un peu de temps. Je suis là, je suis là. Je suis là. Je suis là. Je suis là. Je Kunyumba za landi road. Yesu okoliki. Wemfunide zino milioni 5 ezo pangisa ze zinambula. Aha. Ye mvuddewo. Otiyo? Ha, ye linda konzimbe. Kati balandi road enjuze bazimba bani abanaziberamu. Ovuddewo tokazalika nawo. Akira mu kugulira. Akira mu nyenda kuyonsezo omwana. Hey, ebya abakazi bebazala ne badda mu fusimani bafumba botoke, simanyi boza ngoye. Nyenda kologo. Gwa kuyosa mwana wo. Pulira. Ero yu mwana taliko mbo kumuwela mwinyuata ya bakazi ya papika habana mata gente. Omwana natanika no kutegera ngente nabulu kutomera abantu kubanga nyua mata gante. Owanga agenda kunywa bere. Kosa sude. Hey. Teka wabiti. Agenda kuyonka amabere amerene juu. Checho. Abai. Ndiweza tujireto ya gate gate. Tugitudeka. Wazene motoka. Motoka? Hey. Ah. Ukina tutuwalida kuchi. Tugenda kufuyi ya gundi boda boda zitu uwe uwe nga. Ngani guka nkaniza matama kuboda boda akira. E boda boda nkube mchinyama bere gatukeno kutirika kubanga ndi kuboda boda. Nde kamo nange nza sigeni la kupichi. Ye kati uwe uwe ntu wala yani agero kuzi janyo. Nachiro uwe zako noro uwe. Nde kanze ngenda wa mama nyige. Ate mirene umane echogiru. Umana tumonyige echogiru uwe yoje nabu nye nyoka. Olimutufu. Mteremu kayaya na mirembe. Hati mtu bibi obimanyo bande uwe buzabuza. Tanda nge. Tata mirako. Wanji. Kakati munange kuluno nkebedde nefa kuza muri kanyomero ka nyumba ingoyo za mira kozimbuze ate munange mu kisenge kya mukyala wonti ayo munange ntiddo keberayo ngayinza okunsanga yo munange nebitatambula bulungi kati kyogamba buli mu kisenge kye simanyi nira munaye nga omanye ekintunga kibuze buli wamu obo ino keberawo ate kyenjagalo jukire muno muri mu emmese Kumanya, zinzo kubaza asisesi sempola mpulazi tekeyo mumikwesesi. Ndaza gala kuza. Kakati munange chensa, wangebelele yoko. Kati jenda mkadali rudawa. Jali mchisengeji. Oho. Yese. Kari. Rosemary. Njagala ombulire kigendererwa kyo kibadde ki okunkima n'ontwala maso g'omusajja n'onswaza nze na ninswala ninswaluka naye nga teweyita family friend dala family friend w'omuntu bwatyo bwamukola akagwa yigwa okusiima ekintu ekyakulema okwatula okumala ebbanga nkikwogeredde mu kifo ky'okunneebaza bwoto bw'olina okuŋŋamba nze kisinza okunnuma kunswaza kati awo nkuswazizza ki waliwo kye njogedde kikyamu Tori sechibote. Katibu embera sechibote. Nichitegeza kuntambuza mu mikwano jo. Ngogendo nangira nga wendi sechibote. Oyo sechibote. Oyo sechibote. Botibu ino kunangira. Kagwa bera serious. Cho ino kole chintu chimu. Kugendera kubira giro bya musawo. Au tulabe chidako. Nebu onoda mubino. Nze chinuma kwebukwe unangira bya sechibote. Ngolinga kechenkano. Ogalena kwe kutimba kapando kantimbe mubulago. Sechibote. Sechibote. Nenga chechitufu. Ah. Kata atondeka. Kati wagala mbere wo. Erode mo nangiro basa chibote.
Kakati bannange, ekibampisizza mwenna, njagala okumanya ensawo eno yaani ku mwenna. Yange. Okakasa iyo. Iii, kyogambe eno ensawo togimanyi. Eno ensawo yange nazze nayo eggulo. Otyo, kakati bwe twabuuzizza, obugoye bw'omwana wagambye otya? Nze nagambye obugoye bw'omwana sibumanyi, sinnabulaba nako. Kakati tonnabulabako, bukola ki mu nsawo yo? Era kino kiki ky'ozinze mu mpale y'omwana? Kiki kino? Lino siddogo ly'otadde mu nsawo y'omwana? Lino si byawongo. Taata, taata, ensonga ate bwe ziba nga zituuse ku ekyo, tubijje wano mu luggya ate oyogera ensonga tuzoogereko mu luggya, tuyingire mu nnyumba gye tuba tuzoogererako. Aha, nedda. Ye bw'aba alaba nga kye yakoze kirungi, ensonga tuzanjize waneeno mu bantu mu lujjudde bakimanye. Ate kyetaagisa. Ate tuyingira mu nnyumba, ki ekituyingiza? Kaakati nnyabo, buli kintu kyonna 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 okikoze ne nkigumira, naye ku kyeddogo sijja ddigumiikiriza. Oyagala kutta mwana? Tayagala kutta busimirako, wabula ayagala kutta musika. Oh, jangu eno mwana wange. Bana bange, nze sirogangako, nze era sinnalogako, ne simanyi naye atadde bintu mu nsawo yange, bana bange. Mama, mbadde ku saidi y'ebbanga lyonna. Mu mutima gwange nange nzikiriza nti toli mulogo, naye obeera toli mulogo. Ebintu ebinonye ki mu nsawo yo ate mu ngoye z'omwana? Binonye ki? Liri bujje bubujje. Ensonga zaali badde okuffe ng'abantu abakulu, kuba tusobola okumanya nti buli omu asobola kwerwanako bw'ati, naye katuya neerwanako ki? Maama, awo siri ku saidi yo, toli mutuufu. Baana bange, nze siri mulogo. Nedda maama olimba. Maama ogamba nti toli mulogo, kati ebyo biki? Ensawo ebeera mu kisenge ekyo. Teri ayingira mu kisenge ekyo n'omuntu n'ogu. N'omu, essumuzo ky'otambula nakyo ku mukondo olwo. Kati byatuuse biti eyo? Nze essumuzo tukibeera nakyabantu aba babiri. Nze nnina ekyange. Ne taata wammwe alina ekikye. Iha, kati bw'obeera ng'olina ekisumuluzo, ne taata ng'alina ekisumuluzo, kati kummwe mwerondeko omu, ani ayagala okuttamirako? Ogwe oba taata? Nze siyinza kutta mwana, senga nali wa kutta mwana nali badde natta dda mmwe nga nasooka mmwe. Kakati nnyabo, bino we bituuse sikyagumiikiriza yadde akadakiika akamu, era kati kwata ekkubo onviire onsegulire. Nsegulira nirina eddogoli. Kale nze simanyi naye atadde bugoye mu nsawo yange, baana bange, era nze sirogangako. Maama, nze siina saidi entuufu, wabula oyo gwe ndaba nti ye w'amazima gwe mbeera naye. Maama, ku luno ky'okoze si kituufu. Ate gwe naawe nnyabo, lekera awo tukubanga omusika. Kitaffe akyaliwo, teri muntu gwe basikira nga mulamu. Taata waffe bw'anaamala okufa, olwo jja tukuba omusika. Kaakati mwana wange, naye tetujja ate gatta nsonga bbiri mulundi gumu. Tusooke tumalirize ey'eddogo eno, ono ye ow'eddogo atukole ki? Atuviire bino eby'obusika byo tu, kubanga era eddogo lino era lye litabulatabula, lye liyinza n'okuviirako omusika okufa. Tusooke tumalirizeeko kino kimu eky'eddogo. Va wano. Baana bange siri mulogo. Va wano, kwata ensawo yo n'eddogo ly'ogende. Siri mulogo baana. Tuviire. Nze nkukooye, nviira.
Mami Kigundu? Yes. Webale kujja. Kale. Era tusanyusa okulaba otukidde mukadde akatuufu. Okakasa. Okukirira linga biru eri. Okay. Kale, tichirina mutawana. Ekira nange kyekibadde kindeesa. Ekyobadde ogiridde? Bannange. Nga webale nnyo webalira eddala. Kati itambwangu. Akabi kali mu kulwa. Kyo, kityo. Kange ne njisasule. Kale, kale. Akabi kali mu kulwa. Naye Fulavi, aba basajja abateganya kusasula bbiiru, obajjawa? Bereeta, ffe maama waffe yatunaaza akasattiro. Ky'ova olaba bonna bajja basattira busattizi bati. Ky'ogamba mwennaawe muli eka mwenna ab'oluganda? Si mulenzi, si muwala. Ndeka munnange zali katonjogeza byama. Ndeka ndi ekyennyanja kyange tokintuza. Zakubulira ddala obadde osaze ogenda nga tonsiibuddeeko. Olimba naawe niraba nange oli kikazi kisibu nnyo. Mu by'obugwagga byonna ebintu ebiri awaka osazeo kunoba nakatebe. Kakuyambe ki? Naye ate era munnange kyewakoze kirungi kuba bw'onookobwa ng'otuula mu katebe ng'owummula kinnyabo. Nyabo ndeka. Nkulekedde amaka ago nyabo fumba. Ekyo tekiriiko kuŋŋamba ŋŋenda gafumbamu. Ate neesooka oleke wakafumba mali ameka. Kuba obukadde magezi takubuulira malya ge yakafumbamu. Ne kati mukazi munnange gano nkuwa gaabuwa, genda okole essomero. Otandika ku traininga banobi. Abanaano bakubonga ze munnaye nti okunoba okulinamu experience. Laba gwe weyita mwavu, ng'ozaala w'oyagalidde, si makoli n'essanyu ery'omu maka.